الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. وبعد، متندا مجفق الله سبحانه وتعالى كاكا سانتي ياسين زي وامو بطوف بلو بيوننا تمسرا سوكسا سنين من بفوجتي وينيو ندبر في محمد صلى الله عليه وسلم نبى الصحابة بي نابونا أمنا قبيل وبرنغا مبويب يسمسا وكتوسو ناكل فلسطين كنا وجتي والله سبحانه وتعالى نكتو يومي وغنيني جاموة وكبيل أنغتون غير وكتي الله سبحانه وتعالى إلا وهي وصية الله للأولين والآخرين شيرام الله سبحانه وتعالى شيرام إلى بات سوكاو نفغاليو يا جامبا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن يتقوا الله توارا ميرا أبابا ويكتابو أباليو أربيبيرو أمينامو نتبارا ميرا وكبيرا غمتيا الله سبحانه وتعالى سلامو تواجي مازين غتوي إنجيلا أبوالي مواباتولا السلام غبالي محاضرة وقتي إيشو سيشتو salamu nabi sallallahu alayhi wa sallam ya jitola anga ingida wali abantu buyabira anga asume sati ya danga mkutola salamu wakadhali kanaba buza anga agenda kubuza na asoka tola salamu na chuchicha salamu yabira kuntandi kwa ya majlis na abantu bagendo kuingida wa bagendo kutula wa ama muhadhara wakati salamu tebira huko berengo ubuza nure chulia inzo gamba timtata todi salamu salamu tuajimaze ekigambo kyange kigenda kubeera kimu gye muli tuli ba mukisa okuddamu ne tusisinkana wano twasisinkanako omwaka oguwedde nammwe abayizi ab'ebitiibwa mu yunivasite eno ey'ekitiibwa eriko omutwe ogw'obusiraamu ekigambo kyange olwaleero bakiyita al ihsaanu okweyisa obulungi obusiraamu buyina amadaala asatu oba busaakozi busatu saaka esooka oba eddaala erisooka baliyita al isilaamu kuba ekifaananyi ng'okuba essaako ennene bweti bagiyita obusiraamu eyo saaka esooka ge madaala g'eddiini yaffe ey'obusiraamu gali asatu eddaala erisooka busiraamu buli muntu yenna eyatoola shahaada musiraamu buli muntu yenna asaala musiraamu eyo eddaala erisooka era eyo saako erimu abantu bangi eyo saako ey'abasiraamu then oluvannyuma munda waayo kubamu saako endala oba genda ku ddaala eddala siteepu ey'okubiri eyo saako eri munda weeno ntono bagiyita dairatu al muminiina saako y'abakkiriza si buli musiraamu nti abeera mukkiriza wabula buli mukkiriza abeera musiraamu obusiraamu gusaako gunene gulimu abantu bangi naye ate ne saako endala gye tukubye munda erimu abakkiriza bali ku ddaala ddene okusinga abasiraamu si buli musiraamu nti abeera mukkiriza nedda sefu era kyoba olaba kumulembe gwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama waliwo abasajja bannakyalo bayingira obusiraamu olwayingira obusiraamu ne bajja awali nabbi ne bamugamba tuli bakkiriza nabbi feimaani gye tulinanka allah yenyini yabeddiramu allah agamba qaalat al a'raabu amanna bannakyalo bannamalungu bajja awali nabbi ne bagamba tuli bakkiriza qul lam tu'minu nabagamba please temwenda bakubeera bakkiriza walakin qulu aslamna mugambe tulikozi tusilamu allah yenyini n'ayawula nti waliwo enjawulo wakati w'obukkiriza n'obuki naga walamma yadkhulu limaanu fi qulubikum walamma bamanyi olulimi olwarabu eba egaana ekintu naye nga qaribu lwuquumi kinaatera okujja obukkiriza tebunaba kuyingira mu mitima gyammwe bimaana naye bunaatera tebunaba allah n'ayawula nti waliwo enjawulo wakati w'abasiraamu n'abakkiriza si buli gwolaba nti musiraamu omugambe nti mukkiriza era ne nabbi sallallahu alayhi wa sallam olunaku olumu yayawula
wakati waba silamu wabu silamu nobu kibza lumu nabi yaliaga bebi nitu ni waba wa msajja ngari wanatudu kumulidana tata wa mtochi ya bamu gamba ya Rasulallah lima lam tuuti hatha fa inni arahu mu'mina nabi wa msajja nurajitomuwa ngu msajja nundawa mukiriza nabi shi ya bamu gamba au muslim uwangi waba msilamu nabi nadamu nagaba namga ya Rasulallah lima lam tuuti hatha fa innahu mu'min nabi umsajjenu ngatomwa umsajjenu mukiriza nabi namugamba au muslim owange oba muslim pahu gwo kusatu nabi namugamba akitalu owange tuli mu lutalo au muslim owo musajja muslim nabi mwecho yayogera oluvanyuma lwakiti yamuwa nesonga lwakiti yamuwa tiyalimbi wabula yamugamba libe tuwadde basilamu bapya atuna aludde muslimu taina wasiwasi bali twagala emitima gyabwe ginywere neje bavudde babagulumiza namuweso nga ngatufu naye nabi shali ayagala okumujjamu towa muntu tazikia n'omutukuza olumula ati mukkiriza gwe gamba musiraamu kyekyanguko nabi nayawula wakati w'abasiraamu n'abakkiriza kati gusaako ogusooka gw'abasiraamu saako eyokubiri y'abakkiriza kati munda mu saako eyo entono ey'abakkiriza mulimu ate kasaako akatini olidde kye ŋŋambye ŋŋambye akatini sigambye akatono waliwo enjala wakati w'akatono n'akatini kali katini nnyo katini sigato tasubiri bagiyita mulimu munda kasaako akaki akatini kasaako ako bakayita batya dairatul ihsaani kasaako kabalongoosa kitegeeza musiraamu oluvannyuma mukkiriza omulongoosa wewunye kasaako kanaako okulongoosa Allah ke yateekako buli kirungi kyonna buli kirungi kyonna kyonna Allah akuka katunuulira kano kasaaka katono abakkiriza ensonga zaabwe si nnyo abasiraamu ensonga zaabwe si nnyo naye buli kirungi ky'owulira kyonna Allah yakitegekera abantu abalongoosa ky'olaba ejjana si gye tusinga okukolerera ejjana Allah subhanahu wa ta'ala omanyi bye yagitegekera abasajja abayudaaya n'abanaswala bajja awali nabbi ne bagamba mbubwe bagenda okuyingira ejjana waqaalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara bagamba teri agenda kuyingira jjana kujjako muyudaaya oba munaswala allah naga tilka amaniyuhum nga mweteekawo eyo yendaba yaabwe bwe batyo bwe balaba allah yina nannyonyola ani agenda okuyingira ejjana naga ti bala man aslama wajhahu lillah oyali isilamu kakulwa Allah obusilamu bumala nedda wahuwa muhsinun nga muki nga mulongoosa mbyakola Allah nateka kuyingira ejjana ku ihsan wahuwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi wala khawfun alayhim wala hum yahsanun abo tebagenda kunakuwazibwa era tebagenda kubeera nga kunakulwa kiyama bafuna obuzibu Allah nateka ejjana ku kulongoosa olaba okufa kuno okuliwo omuntu mubadde muwangana naye naafa abala ne basigalawo omanye ensonga enkulu lwaki allah yateekawo okufa tabaraka allazi biyadihi almulku wahuwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala allah yateekawo okufa n'obulamu nga kyayagalamu mwekyo ani anaalongoosa byabadde akola alabye gundi gwabadde naye naafa alongoose abantu bonna abafudde betubadde nabo allah yaga tubayigemu ekintu kimu fe abasigaddewo tubeere balongoosa okumanya okulongoosa kikulu nnyo anna allaha rattaba dukhula aljannati ala alihsaani okuyingira kw'abantu ejjana allah yakuteeka kulongoosa okumanya okulongoosa kikulu nnyo abantu abaliyingira omuliro anna ashaba almaasi abantu abagenda okubeera nga bayingidde omuliro kunaku lw'enkomeero bagenda kusaba allah tabaraka wataala okubawaayo kacyasi bakomewo kuno ku nsi naye tebagenda kusaba kukomawo kuwasa kufuna mirimu kukola ki kusuubula aa antakula nafsun ya hasrata ala ma farattu fi jambi llah wa in kuntu la min assakhirin au takula law anna allaha hadani lakuntu min almuttaqin
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي قرة فأكون من المحسنين. Abantu be abagenda kuingira omujo bagenda kwejjusa nga bagamba nti ayi Allah senga kale mbadde nawo ka chance nenzirayo nembera mbantu abalongosa abantu abeeyisa obulungi abantu abalongosa mu kyenkwatako tovulaba okumanya nti wamima yadulu ala fadhili ihsani okumanya okulongosa kukulu nnyo mu byetukola. Nabi waffe sallallahu alaihi wasallama yagamba إن الله كتب الإحسان على كل شيء. الله يطلع جيدا ناتولا ركحو خلونغو سبلي كنيت وناتيو قاتكو إنغالو خلونغوس. ناتو كانو غامبا. وإذا ذبحتم فأحسن الذبحة. نبوبا مسلا كسرو تأكليا ملونغو سينغ مكسلا. إنكوكو إدم بيارثي وفي باسلا عن إنكوكو. نينغو يا سوكاجي قاتا. Nasoka jimanya rusingo singolo na bekaba yama mbawe ayerura wagenda okusala nyini sura enkoko bekaba jirumya bwa busala busazi yakasoka jja kwerura wekagala kati ina amaya na amaya pakalwanasa nabiatu abwe mba mugenda musala chintu chakutya fa ahsinu dhibha mulongo singa mukisala nagamba wa idha qataltum fa ahsinu alqitla nibumba mugenda kutanga omuntu bamusalide musango gwa kumutta mulongosenga mumutta temusoka mukubisa masanyaze temusoka kumujja mu maso temusoka kumujja mu njala mulongosenga mumusala mumutta imma darbatan bisayf lutema na kitala oba itlaqun bisarsas mukuba sasu mundi kumunafu nisi kusoka kumboneleza la kutikuba kulongosa okulongosa kwonna okumanya okulongosa kikulu anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala as-sababa al-azim lidafa'i al-adawati bayna an-nasi huwa al-ihsan anna Allah ja'ala as-sababa al-asas al-azim alla yafule ensonge nene lidafa'i al-adawati bayna an-nasi wa izalatiha eyinza okujjawo obulabe wakati we n'omuntu kulongosa alla gamba ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم ولا يلقاها الا الذين صبروا ولا يلقاها الا ذو حظ عظيم الا غانتو منت بابا بدا كويسابو بي بدا كوسا بريزيزا ديفيندينغ اوبوبي وبدا كولاكو بوزي يوغا غولونغو ساجاتي لكن كوي مسجا ميسابو تاينا تاب تاينا Bwerongo sajari kuna kula banga abadda kuhiso ubi, abadda kulabu ubi, na mulinga ba mikwano mfansu. Zithamalazo kulongosa. Okumanya okulongosa no kweisa, oburunji, chikuru nyo, mubusiramu wafi, mudawa, mubula kukula successful mudawa, Allah agamba kufuwa konyo vero murongosa. Eri abantu bokola mu daawa enneeyisaajo bowangala nabo wa hatta n'ebigambo Allah yafuula ebigambo ebisobola byosobola okuderivalinga nabyo daawa n'egenda maaso by'ebigambo ebirungi nafuula daawa nga kye kigambo ekyasinze okubeera ekirungi ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين أدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن قال لك كل الدعوة نام جزي نحكمة حكمة كي كتك يشفو يشين تمشي فجأة ولو حكمة وما يبان تبان ما تبي بكان يوم حكمة يبى بزا بزا ويتينا حكمة ويتينا حكمة waliwo hekima eyawukana waliwo hekima y'omuntu omu nga wakuba kibooko aye hekima ye mumala kumukuba n'ategeera nga sigenda kudda abasajja baakubye ense ngo ye hekima yali emusaana hekima buli omu ayina yiye mulimu hekima yaba mu kibooko olumukuba laba kusaakulu musajja yakubye nze baaba siriddamu kibooko nga zajja okuwulira nga tawulira birala Wali ufiki mwumla kumuzindaro, uyu msaji atasasura mubi. Sina ni mtige, nana wonyi ya badasa vigulu sendi. Uniba mwasa, ya hikima ye. Wali ufiki mwumla mpola mpola, kumuza wabali, netugira na ye. Buli umayi na hikima ye.
muni mwa beti kila diguli za hikima ngabo baga abo tuba ina hikima ngaye diguli ja ina ya hikima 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 ngani abati kulaba mafia diguli ya hikima ngaye bwa ya hikima mbere ni hikima watuba ina hikima nenga na eta ina hikima wa 0.1 hikima kola kisana ngabo kisana ye hikima wachiraba wali hikima ya bamu kubate mako mikono wali hikima ya bamu kubata rafa wali hikima ya bamu kubasi bamu makomera nisharia ilagid idhan okurongosa nga mfunza funza okumanya chigambo chikuru nyo okurongosa Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam bosoma kiswa yeyo na byo nabi ya yitamu baganda be ne bamwirisa kakanja ne batuka n'ekigambo kale kanzigye ekigambo kimu engeri gye bamuyisaamu obubi Yusufu batuka ku kiseera ne bamusinka nanga ali Misiri yafuuka na kabaka mulamba nga bote bamumanyi naye nga ye abategeera kati n'akwata Biniyamini n'amusigaza bwe yamusigaza ne bagamba nti Biniyamini abbye naye nga baali bataddemu ekikopo Yusufu amusigaze baganda be bavaamu ekigambo nga wayise emyaka mingi tebakyalaba Yusuf tebamumanyi naye bagamba iyasirika ono Biniyamini wababbi fakad saraka ahu lahu min qabl niriganda lyali libbiri Yusufu Allahu akbar naye nga Yusufu bwe boogera naye gyo yali awo tebamanyi nti oyo naye olw'obulungi bwa Yusufu n'okweyisa obulungi n'okulongoosa eri baganda be Allah agamba nti faasarraha Yusufu fi nafsi Yusufu n'akimira n'akisirikira walam yubdiha lahum n'atakibagamba kiki yamira n'akisirikira Allah yakitubuulira yagamba antum sharrum makana naye bantu mmwe muli babi nakati mukyampayiriza wallahu a'lamu bima tasifun naye Allah amanyi bulungi nnyo bye mwogera oluvannyuma lw'ebizibu byonna bye baayitamu Yusufu bamutegedde bamusinkanye bazzeemu basisinkanye ng'abooluganda Yusufu yayogerako gye bali n'abagamba ana Yusufu nze Yusufu wa hadha akhi nono ye muganda wange Biniyamin kad manna llahu alaina Allah watu watu wadde birungi innahu man yattaqi wa yasbir fa inna llaha la yudhi'u ajra almuhsinin omuntu yenna bw'atya Allah n'alongoosa Allah tadobonkanya mpeera ya muntu abadde mulongoosa era ne baganda ba Yusufu bennyini baakakasa nti Yusufu yali mulongoosa lwe bajja okunona emmere bamugamba naye tuweeyo emmere otwongere nako inna naraka min almuhsinin tulaba oli musajja mulongoosa abo baali tebannamutegeera naye nabo bennyini baakakasa nti musajja muki tewali muntu abeera mu society n'aba ng'alongoosa eri abantu Allah n'amuvaamu abadan era abantu be mulaba basinga okubeera obulamu bwabwe nga buli successful mu byokutunda mu byokugula mu bufumbo mu mirimu ogenda okumwetolola ebbali ayina engeri gy'alongoosa eri ebitonde Allah asobola okusonyiwa omuntu olw'okulongoosa eri embwa olw'okulongoosa malaaya n'amusonyiwa okulongoosa eri embwa Allah n'amuwejjana Firauni yali mujeemu naye okulongoosa kwe yali akola eri abantu Allah n'amulindirizaako kyensembyayo abantu ku nnaku lw'enkomerero ekimu ku bigenda okusinga okubaluma kwe kuba nti baakola emirimu gyabwe gino emirungi kuno ku nsi emiyitirivu naye batuuke wa Allah nga tebagenda gifunamu naye obuzibu omanyi bwe bugenda okuva Allah yabyogera qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala mbabuulireyo abantu abagenda okufaafaganira emirimu gyabwe الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا بل إنك مسين غبقرا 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 بل إمو أمرو نينين غبروزا بلو أنغوسا غتبا لو أنغوسا أمرو مقصة بلو كوين غمو الله ناغو سيما ناغو كويدا كجنا جاس كستو بلو أنغوسا أتوني ناغو لمين غتلا أنغوسا الله ناتموا تقول رمبالي بزيكو مونتو nibamuteeka mu lahadi n'agaana okujyayo nabbi n'abagamba mumugyeyo ne bajjayo ne basima n'abagamba mumuzzeeyo n'agaana n'abagamba mumugyeyo ne baddamu ne basima ne bagaziya
kati najayo bulungi basaba ni babuze ya rasula lwaki tukoze bwetu no mufu yafudde the right to have this ni tumenyiga tekai kifumfugu ekiyinja tumuzizika nabina abagamba inna allah yuhibbu allah yagala nyo al abda omuddi enna idha amila amala wabakoze omulimu gonna ayutqinahu okugulongosa tubadde tulongosa ere muganda waffe tuleme kumuteekayo bwati tumuteekeyo bulungi bagana imba kubiriza okulongosa buli wobeera mu bantu n'oba mulongosa empeera yo ne bubaliyita emyaka abiri bageraga omusajja oyo yali mulongosa ne bwe twali ku yunivasite omwana oyo yali mulongosa ne bwe twali ku jini zintambula n'abantu mu mikolo egy'enjawulo mugenda n'omuntu nga muvudde naye Kampala ne mutuukanga wano ne wisiŋŋana ng'ate ali mubagabula nokugenda omusajja oyo yayingidde ate ebyokugabula nga ye Allah yamuwa okuweereza abantu yagala saa yonna kuba mbaweereza mbasavinga mbakolaki nga sawa yonna yeetuma emirimu newabawo batayagalira ddala ng'atayagalira ddala ne bamuwa essowaani y'emmere agala bamuliise lya alyoka atandika okulya kubanga yakolebwa nga tayagala kusavinga bantu tayagala kuwaaku services bantu tayagala kulongoosa eri bantu wallahi teri kintu kyasinze kubeera kirungi ng'omuntu okulongoosa eri abantu b'owangala nabo للذين احسنوا الحسنى وزياده ابارونغو سال لاغندا باو كرونغو ساكو باكول امبيرا زاوي اباوين نيونغيزي يوكولا باكو الله غبا ينجد الجنه وهل جزاء الاحسان الا الاحسان غوروزا بالو امبيرا يوكولونغو سا نغا omuntu Allah ne yokumuwa okulongosa jali saba Allah tufula abalongosa saba Allah tuwe ebirungi ku dunia ne ku akhira saba Allah tutenga tuliba siramu abakiriza banna maddala saba Allah taso bwavu n'obukafi ne riba saba Allah jalla waala abavu mufabire nga tugaggawaza asonyiwe bakadde bafuna abafanga basiramu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.